Kadama TV olwaleero, Kadama Kachapizo yagenda kubuulira engeri gy'akuumamu ssente ze. Yagamba aterese ssente ze okumala omwaka mulamba ng'atambula nazo, era alina by'alaamiriza ng'azirina w'azirese bw'aba agenda okukyala. Ya Kadama Kachapizo, ebigambo bye byetaagisa okubeera nga gwe wennyini gw'obyewulirira. Katumuwe omukisa okubeera nga atunnyonnyola bulungi omwaka mulamba ssente aziterese atya okubeera nga ssente ezo tezibula. Tegeera esente ze mwesibako, naye nze namugambye nti kaana oyinza okuzirika awo, bagenda okuwujja, ogenda okwambula ng'olina omudidimbi gw'ensente, ogenda okudda engulu nga bazitutte. Naye yagamba tekisoboka, era alina ensonga ze kazitubuulire. Ngenda okuzirika wenti okudda engulu otandise okumpujja omuwala mu sente ng'azijjamu ng'azitwala, naye nga ndi creative baby. Bannange, era nga bw'ogambye nti ku ssente njogera mpola, nze ku ssente njogera mpola, nzikakkana, ngiwa ekitiibwa, ngifukaamirira. Nze nga nakubuulidde bwe njagala ssente, era bannange yayiiya ssente asaana kulabako. Yayiiya ssente tumulabeko, bwetutira tumugaye nti ono yayiiya ssente, tumulabeko, tumwebaza. Oba yaali oba yafa tetumanyi, naye yatuleetera kyebayita kikemo, ssente, ssente, ssente. Abantu ekussa ne muganda oli natta muganda we lwa ssente, natta maama we lwa ssente, natta kitaawe kubanga yatunze obumwanyi. Naye naamutte nga amanyi nti alina obuwumbi bwa ssente oba alinamu akawumbi mungi, naye ng'ayinamu at least yatunze endebe z'emmwanyi ezo bbiri nga zezisa kitaawe. Ssente giveeko ngende nzikyuse nziteeke mu ddoola, ndyoke nzireete. Nzije nazo lumu, oba okitegeera, kubanga ssente amazima geetaagisa. Ssente nziina za mwaka mulamba, nyina ssente za mwaka mulamba. Ssente nzina mwaka mulamba, nyina za mwaka mulamba, mwaka mulamba n'emyezi ng'ebiri. Ssente zenyina mu Kadaama, era ogwo omwezi ogujja mmalako contract, ogwo omwezi ogw'omunaana, ennaku z'omwezi 23 mmalako contract, kuba ze ennaku z'omwezi zenajja. Kati kyesimanyi baze watandika okukola zolina okubalirako. Nze embala zenajja, najja 23, natuuka nasimbulayo 23 e Uganda, kitegeeza nze mbala kwamba nali nvuddeyo nzize. So 23 mba mmalako contract, nga ogw'omunaana ogwo ogujja. So zonna nziyina za mwaka mulamba n'emyezi ebiri. Ensonga lwaki njagadde nfune ku advice yo, nsobole okuba nga nina engeri gyensobola okukolamu, okukwatamu ssente ezo, ngende nazo bulungi mu ddoola zange, nzigirire eri, kubanga aliwo yangamba nange sisanga naye basisaba nga basinga bali muno. Waliwo abali e Dubai bali basatu, waliwo yali e Qatar nagamba n'agenda, eyali Omaani, kati bali mu nsi ez'enjawulo. Naye sisange yaŋŋamba noli ati naŋŋamba ziteeke mu ddoola. Kati mbadde njakakasa kituufu, naawe ompe ku magezi, kubanga oli musajja, kuba amagezi g'omusajja n'ag'omukazi gaawukana. Ngeetenda, naye ate waliwo omusajja gwolaba nga at least nga bw'oba mu half, ng'ate ye ali mu kiro. Njagadde ku advice yo. Naye nga ne sitange yali akingambeko nti ziteeke mu ddoola. Bw'onoozitwala nga teziri mu ddoola, bajja kukudondola, badondola. Bw'onooba ozze n'obukadde, kangeze nti obukadde buli 12, oyinza kwekanga ng'obukadde bakuwadde nga musanvu oba munaana. So neŋŋamba nga ani afiirwa ekyo ekinene kyonna bwetyo. Ensonga ki nfunye ku advice eyo, ngikozesa nga zikyusa mu ddoola. Nze ezange ntabwo, ezange mpita nazo ku gundi mu kaleega, ate ze ezange ne bwemba nga girawo enziteresi. Kati kino kankubuulire, omwami Kadama, ekisembayo, abantu abasinga lwakwa tuva ku byobuwangwa baffe ne tubyerabira. Nze nyinza n'okuzitereka wantu, nze bajjajja bange ne bagamba mukuume ssente ezo, ate no ne bazikuuma ne zibeerawo. Ndowooza olowooza ssente ezo nzikuumye ntya? Si buli wamu nti ntambula nazo, bukyanga nzija, si buli wamu nti ngenda genda nazo. Wolaba nga tufu mulina emulaga zizimbi oyitadda wegozimba gatadde wenolinga yetisse ebiveera ng'ojja kuswa. Ate nze siziteeka mu makeesi, muziteeke mu makeesi, mu keesi biki, no oli we yeefukulamu. Nze nyinza okutereka sente awantu wotosuubira, nembikula awantu nenziteekawo, naye nga mutuufu nawe wotunulawo ogamba aa nga tosobola muntu nga nawe oze kubba, tekikwetagisa kunoonyawo olaba nti ddala muntu tasobola kuterekawo. Nga ate ne bajjajja bange ndese mbagambye mukuume ssente zaffe ezo, bwe bazibbamu mumanyi. Bajjajja bange mukuume ssente ezo, ngenzi muzikuume, muzibeereko. Omubbi mumutayirize mu kkuba ddeyo. Naye gwe omumanyi, ffe tuba n'ebyobuwangwa baffe Abaganda, lwakuba mwava ku buwangwa, mwafa abantu bava ku buwangwa, bali ku bya kizungu, ate naddala bano abasomye enzungu. Enzungu zabafuuka enzungu, naye ennono baagireka dda, naye nze ennono nkyagiriko. Nze baby ntambulira ku nnono, naawe oyinza okutya ntambulira ku nnono. Nze zange nsobola ozirekawo, neziterekawo, wenziterese nenzitekawo, nenaamiriza ebigambo byange, nenaamiriza bajjajja mukume sente bonna, nembakowoola bonna muzinde sente ezo zibeerawo weziri bonna. Buli ajja nti agenda kuzikwatako, mumukwate mu bbanga bwe muti, mumubake mumukasukaddeyo oba mumubuze ekkubo, ate nga bakisobola, mumubuze ekkubo abe nga azze oba mujje ku mulamwa azze okubba. Ogenda okulaba nga atandise kutabala na birala nga sente yazivuddeko. Gwe naye mumanyi kigambo sente, sente nze nava mmanyi okutuuka ekiseera nga singiyita sente, nga ngiyita sente sente. Ee, gwe sente giveeko, sente, sente oba nkugambye nti sente mu nsi muno tetumanyi. Abazadde, omuzadde asinga nnyo, omuzadde abawa bbeeyi nnyo, maama, taata, senga, jjajja, naye maama ne sente erina weeja n'abaana. Naye sente, sente ye ngikunnyonnyola etya mwana wange? Sente ogimanyi? Nze ntunula ku sente, nzolaba ne bwoba musajja nga otute out nga tannasumulula ku ssente, nga ndaba wallet teyenyeenya, sente tezivaayo, ali awo yekwatakwata, nze nzigwamu amaanyi nentendiwalaba gunekangankana, nempula nga njagala kufa, nempula nga njagala kuzirika, nempulira nga sikyabisobola. Sosobola nakunzijamu nseko. Tutudde out, tutegeeze out, tutudde, tojjayo sente, wallet sigirabamu, bizike wenna oliawo wekwatakwata, yekwatakwata musoobooza ogenda kujja wallet erimu nusu lukumi. Banenze ensanyalala ndeka munnange, nze olulimi manyi njogera lusente, mpulira lusente. Nze obulamu bwange ne nali nze nga ali Uganda, nze nali nkola nga mbeera n'obusente bwange, nze nga mbeera n'obusente mu mami kadama, sijja kulimba, nze nga siyinza kubeera mu nyumba sina mu 100,000 egyekikazi 10 oba 20 oba 15. Ekyo seewayiriza era sirimba. Nze mukazi omuyiiya, kuba nze nabeeranga mu bucash round obwo obwo, ate obwo bwo ndi wa tabbu nnyo mu kubuvuga obuvuzi. Simanyi kutereka, kubanga engeri gyenjagalamu sente, nyinza okulya sente z'abantu ne bansiba, baba bajja completely, baba bajja kunkola ebizira. Ekyo sijja kulimba, nze sirina bugumiikiriza ku ssente, sibulina. Mbu ssente ozimpadde okuterekere, siri banka, nja kuzirya. Sijja kulaba mwana wange nga yeetaaga ekiteteeyi kyebbeeyi ogambe nti sikigule. Era omwana wange tajja kulwala ogambe nti simutwale mu ddwaliro tekubanga ntegese ssente za mwami Kadama. No, sijja kwagala lugoye, nalabye engatto ekakonde y'ebbeeyi ngyetaaga, nalabye akaviiri ak'ebbeeyi kazze ngyetaaga okukasiba, ogambe muntegese ssente za mwami Kadama. Ani akulimba? Nja kugenda ngula ako akaviiri nkasibe. Okitegeera? Sente kyegambe nti kikemo, nze sitereka sente ne mu bucash round beeramu nnyo nnyo, ndi bwa tabbu nnyo mu bucash round, naye nze sitereka sente mwami Kadama. Nze ku sente ndi muzibu. Nze olaba nakolako ne ku bokisi, omanye mu bokisi bwekikyalo waffe awaka abakyale, nofuna akabokisi ko nokagula, nekwata sente ngenda negula akabokisi nga nteekamu sente, naye nze sente z'akabokisi zannima. Mwami mukwano, sijja kulimba, nze era sente naziwozanga mu bibiina, nemmanya nti wali kiri kifunamu 100,000, kali kacash round nkafunamu 15, kali kacash round wiiki nkafunamu 5, okitegeera? Kali nkafunamu omusanvu oba omukaaga, bwentyo nga bwenkibala bwe nkumanya sente zange. Ogenda okwekanga nga sebo nga baleese nga basatu oluusi, nga oba nfulumye lumu nga nfulumye mu bibiina nga bisatu, nga nkutta 25 gyange nga gindi mu nsawo oba 30 nga mwegandi mu nsawo gali mu nju nga terese. Naye gwe omumanyi, olwo nga ngenda kugenda nshoppinga ebyeneetaaga, ngiwe ebintu by'abaana bange, mbayira awo buli kimu. Saagala abaana bange kuzula njagala kiteteeyi kya bbeeyi, njagala ngatto ya bbeeyi, omwana nga ayagala ngatto, nagirabye biki, ate nafunye cash round, nze leka ntereka ki sente zezigenda okunziika obadde ki? Nze sitereka sente, era nze mbeera mu bucash round, nyinza okubeeramu nga munaana nga bonna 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 nsavingayo, naye nga nteekayo omusingo, naye nze sitereka sente. Sente kikemo, baba bagenda kunsiba. Ompulire nti sira tigwe nanyumyanga naye ku ssimu ali buziba cash round yamukola sente yateekamu mu kibiina kyammwe, ate nga banjagala mu kibiina bo bamanyi ndi musasuzi. Nze nyinza okusasula nensasula ne wiiki namba yo nensasula, nemanya nti yeewonyezza, nenzikuŋŋanya nensasula wiiki namba. Saagala kuntawanya ddala enkyo enkya neralikira essente, naye obuzibu kutereka, nze simanyi kutereka ssente. Nakolako akabokisi nekaweramu emitwalo, nekaweramu 150,000, nenkamenya konna nenzijjamu zonna zera, nenshoppingiramu abaana bye nali ngenda bashoppinga, nenshoppingamu n'ebyange, nensigala ttayo, nengula era akabokisi akalala, ako ko kaali kaweramu emitwalo gyalinga 7, nenkamenya. Kati kwegamba nga ndaba abantu oli nagamba nze nina akabokisi ye nagamba mbu alina akabokisi akatereka nawezaamu, waliwo omukwano gwange yatereka nawezaamu miliyoni. ttaano mu kabokisi ako nengamba nze Nantongo sisobola kuweza. Nze Shirati mpeze 5,000,000 mu kabokisi nga kali waka kali mu nkozi, waliwo akanterekera, ate noba akanterekera nze nga nafunye ekizibu, oba nafunye omwana nga alina kyeyeetaaga nga ndabyo omwana w'omukazi alina olugoye lwayambadde, nange ndwagalizza owange era nja kukimako nga mwami Kadamu nasaba akabokisi kampa omwana wange, nina olugoye negomba lwe nalabye era nga njagala dde omutuusaako bangatto nga tombuulira mba nakamenye dda, nakakusabye dda nga nze ssente ezo sizisobola. Njagala ssente zemanyi nti za kibiina, ffenna tufuna, naye zino musimanyi mu kabokisi nterekamu bwomu, ezo manja zimenya. Naye ssente zemanyi nti cash round, mumanya nti buli omu abeerako na lubuto, sigamba nti kaseera ojagenda ozunga mu njagala ssente ezo cash round zo zisobola manya nti olina gumiikiriza nti wiiki wiiki gwofuna, wiiki gundi yafuna, wiiki gundi yafuna, wiiki gundi yafuna, ebyo nzisobola kwamanya si zange bwomu tugabana. Naye zino nga zange bwomu kabokisi kange kizibu, nze sisobola kuziwezaamu ssente. Bakulimba mama nga ntudde naki, nga ntudde nga kiki kyetudde nakyo mu nju, nga ntudde na lubaale mu nju oba ssente isi. Kacapizo, otugambye nti oyinza okulaamiriza nti olaamiriza ssente ezo, osobola otuwaamu sample, sampling emuga olaamiriza otya? Kati kati nyinza okulamiriza, nze nyina empewo ku mutwe, nze nyina empewo, nyina empewo ku mutwe, nze nyina empewo. Actually si byakulima nti oba byakwesujja, nze nyina empewo era nze bajjajja bange nayita nabo, ndowooza be bansookayo. Nali sinalinnya nnyonyi nga bo baatuuse dda okulambula wa wengenda okukolera, wali safe, tewali safe. So kati simanyi nyinza era okwogera wennaamiriza nga oli era n'akikola nga tazirina empewo zinaamukuuma, nga tazirina oba tabikkiririzaamu. Naye kati nze nzirina, kweziri ku mutwe, sijja kukulimba, seesudiya, ate era nzikkiririzaamu era nzeetaaga, ate era zinkuuma, nzisaba nga bwensaba ne Katonda. Yes, Katonda nyawe musabira nazo, nyawe nzisabira era nze sijja kukulimba, nze n'obuwangwa mbiriko. Kati gwe obanga omanyi nti olese otambudde oterese ssente zo nga naddala kati nga ffe abalina empewo ku mutwe, kati nze nkikola bwe nti nsobola okuteekawo ssente zange wensadde ne nsereka, oba tugenda kutambula, ngenda kutambula mu kuvaayo waka nendeka wennyini wensadde nenamirizaawo ebigambo byange ne mbagamba, ayi bajjajja bakama bange, ngenda kutambula, ngenda mu lugendo luno tulagenda, bakama bange bantutte, ngenda kutambula, bakama bange mukuume ssente zaffe, mukuume ssente zaffe, twajja kukola kufuna ssente, kunoonya ssente, temuleka ssente ne bazibba ne zigenda zityo, mukuume ssente kuba ze twajja okukolerera tuzifune. Nobakoola bonna, jjajja Namuzinda, njagala onzindira ababbi bonna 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 bonna, Bonna bazinde baleme kutuuka wali ssente zino, Nobakoola bonna bajjajjaabo. Kati nze nsobola okukola nkoola dduna bajjajja Namuzinda, jjajja Kiwanuka, nsaba ombeererewo okume ssente zino, jjajja Kiwanuka, jjajja Nabuzaana enkoto, jjajja Nakayima, okitegeera, jjajja Ddungu omuyizzi, gwe muyizzi, ssente twaziyize, twazifunye, bansasudde, naye zikuume, olowooza nti bajja kuba bazinsasudde ate oleke bazibbe, ojja kuba toyizze. Jjajja yigga, yigga nga bwe tuzifunye, oyizze era gwe oyigga ne tuzifuna, ate era gwe oba ozikuuma, kitegeera. Jjajja Kawumpuli ebuyego, kuuma ssente zaffe, jjajja Mukasa, kuuma ssente zaffe, jjajja Muwanga gwe yawanga ensozi n'emitendera, kuuma ssente zaffe, okitegeera. Jjajja Bamweyana omulalu, kuuma ssente, kuuma ssente, buli ayetantala okujja wali ssente mutabukire, kuba oli mulalu, mutabukire, mutabukire, mugwireko eddalu nga bw'oli omulalu. Ssente azeesonyiwa aziveeko addeyo gy'avudde akole ebirala, ssente azeesonyiwe. Jjajja Ndawula mukama wange Ssaalongo musajja omukulu, so kuuma ssente zaffe jjajja Ndawula, jjajja Kinene Batenda, kuuma ssente zaffe zonna we tuzitadde, abalabe bonna bazisemberera, tokkiriza bulabe n'omukutuuka wali ssente zino, ssente ze twajja okukola, ze twajja okunoonya tuzifunye, muyizze, jjajja Ddungu ayizze, muzikuume zibeerewo, tuddeyo nga ssente zaffe tuzirina, tusobole okukola ebyo byetwetaaga era byetugenda okukola, byetugenda okwetuusaako era ebyo twajja tunoonye tukyuse embeera. So mubakowoola bonna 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 bonna. Kati nze mbakoola, kati nze kisooka nze ndi mulongo, mbakoola nemala obbakoola nenkowoola abalongo bonna, nebakoola nenkowoola abalongo bange abawunde abasibe, Abalongo mwenna abawunde abasibe abazaale abatonde, Nenkowoola Babirye, nenkowoola Nakato, Kigongo, Kizza, Nakamya, Kamya, Kitooke, Kisaanyi, bonna nembakowoola, nenkowoola Nakaggwa, Kaggwa, kitegeera, Waswa, Kato, bonna nembakowoola, Omulongo omukulu Kasowole tomwerabira. Ya, oyo alina okubeerawo kuba ye mulongo omukulu mu balongo bonna asobole. So kati nze nyina byenyongerako ebyange ebya mukwano. So ngaera ebyekika, kati nga nze byekika nemanya nti nze ndi mulongo era nina okuba n'ekigali kyange ewaffe, nina ekibbo kyange ekyabalongo kuba kyange ndi mulongo kyo netagisiza owaki tegina okuba nakyo nga kiri wali wenteeka sente zange. So kati wonna baba bakimanyi kyendikira nze kasita abalongo nempita bajjajja bange, kubanza ekituufu kiri nti ndiko empewo buli kimu kibuukira zibeerawo, ekyo nkubula zibeerawo, si kwesudiya. Bonna bato bamu baba ku byobuwangwa obyogerawo tebagamba weesudiya. Nze seesudiya nantongo, kyenjogera kyamazima, nze sijja kukulimba. Nze ntegeera ekigambo kyebayita lubaale kubanga ze empewo nzirira ekigambo kyebayita mpewo. Era oyo omuntu agamba nti yeesudiya tezimulumangako. Empewo ekuluma n'okusinga envunza, empewo ekuluma n'okusinga omusujja, empewo ekuluma n'okusinga omutwe, empewo ekuluma n'okusinga siriimu. Siriimu alina eddagala n'empewo, empewo nga yakulumye terina ddagala. Kuba oba olina eddagala lyayo okukola ebintu byonna byebekwetaazizza byebyokutumye obikole, oba biri bitya, oba ekintu ekimu tolina gyogenda kinoonya gyogenda kijja, oba kigula buwanana gwe kasita obigula n'obiteekawo nga bwebeera egambye. So n'okudda mu buufu bwayo kwe kuwona kw'empewo. Empewo eruma, tolowooza mu mpewo ejja kukuluma ogende emulago bakujjanjabe, no tebakulya kkonye era eyo aba akuyimbye. So nze empewo zange nzitegeera ate era nzagala nzenyumirizaamu, nzitegeera. Nno nze kankubuulire kino, nze mwami Kadamu oba olowooza nti kwesudira, nze ne bwemba ng'ogenda kunkola ekikyamu nkulooterawo era nenkuloota negwa mwami Kadamu nenjja no inbox yo olina ekintu kyonkola kyoliko kyoli mukunkola ngoti kyontegekera, naye weeseetinge, beera mwegenderevu ne byokola. Singa nkulabula n'ogaana nenkugamba nenkulabula omulundi gumu nenkulabula ogwokubiri sikuddira, ekikuddira gwakimanya kwanze eba nkulabudde kwankugamba tojja kunsobola, ebinakutukako gwanaabimanya. Nze olowooza bameka bendose nga bankola ebikyamu n'okimugamba yes omu ne yeegaana tumala nakkiriza naga kituufu mbadde nkikola ng'alaba tajja kunsobola. Nze babeka nze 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 muntu kati kankubuulire kankusomesa ekigambo ky'empewo. Nze kati empewo ye muntu waba nga ogenda kulinnya takisi ne bakugamba ogendamu mugenda kufuna accident togenda n'otuula era ogenda okukula nti emmotoka yagudde yasanyiza abantu bonna, naye nga gyobadde ogenda okulinnya ne bakulabula ne bakugamba bakikona mu bubaka ekiro mu kiroto. Nze buli kimu omuntu nebuba olina kyonkola nkuwota mu bubaka ne bakumpeereza. Mwami Kadama tola tisikulabangako mu kifaananyi kyo, mpulira ddoboozi naye nongeza bugeza nkweta just nkujja kiri ekifaananyi tuli mukuga tunyumya nkugira ekifaananyi sigabe nti oba gwe awa example nkuwulira eddoboozi lyo naye era bakundeetera eddoboozi lyo lyennyini nga bw'oyogera ne bakundaga mu kifaananyi kyo wadde sikulabangako eddoboozi lyemanyi baleeta eddoboozi lyo mulungi nga ddala mu butuufu ye Mwami Kadaama gwe nali mpuliddeko ku ddoboozi lyano mu inbox. Nze buli yenna yenna nange okola ekikyamu nze mba nkugira mba mumanya mu bubaka bamumpa mu bubaka bakumpa ng'otandika bakumpa ng'omaliriza bakumpa ng'obikola naye byonna byokoze bifa ttogge. Kwanza era nze nkugambye negamba gundi bakumpadde mu bubaka olina ebintu byokola olina byonkola otambulirako naye totawaana ojja kufuna buzibu bwa bwereere.